Amanya gange nze Gladys Minge. Nebaziza Katonda olw'ekiseera kino olw'okujja okumperekererako mukwano gwange. Mwami Minge abadde mwami wange naye atenga mukwano gwange. Era ffe batuyita balongo. Naye nebaza Katonda okumutwala. Nze nalokoka omwaka ogw'ekinaana mu ebiri, nnaku z'omwezi abiri mu mwenda omwezi gw'omwenda. Katonda yandokola, katuli Kenya eyo twakamalayo omwezi gumu, Katonda nandokola. N'oluvannyuma lw'emyezi esatu, ne mwami Minge nalokoka. Ne nebaza Katonda. Sibyali byangu, naye Katonda bwe yamulokola, twali tumaze emyaka musanvu nga tuli mbwa malaaya. Naye Katonda n'atuwa amaka matukuvu mwaka gwe gumu mu Febbwali ogw'omwaka ogwa 82. N'atuwa amaka ate mu mwezi ogw'omwenda n'endokoka, mwezi ogw'12 naye n'alokoka. Ne nebaza Katonda. Katonda atukuumye nga tuli balokole. Emyaka gyali musanvu giri naye gyali mingi. So ng'ate gino gibadde mingi, tumaze emyaka 4 gibadde mitono nnyo kubanga tubadde ne Yesu. Twebaziza Katonda olw'obulokozi. Mwami ng'ako omwaka ogwo Katonda n'ambeera okwenenya. Ebyali bimusobyeko byonna Katonda n'ambeera okwenenya. Ate n'okulongoosa. Katonda mubedde okutambula ate okusinga okukyuka. Mwami Minge bwe yalokoka yakyukira ddala era n'alokokera ddala. Era abadde yeenenya buli kijja nga yeenenya, buli kize nga yeenenya. Kale nno Katonda ku lunaku lw'okubiri bw'atyo n'amutwala mu ggulu ng'awangudde ensi. Ne twebaza Katonda. Tukutendereza Yesu. Yesu omusayi gwe gunaziza nebaza omulokozi. Kale nno bannange bwe tutyo bwe tutambudde nga tuli balokole abeenenya ebibi. Katonda atukuumye bulungi olw'okwenenya. Tegabadde maanyi gaffe, tegabadde maanyi ga Mwami Minge, naye olw'amaanyi agava eri Katonda. Ago ge gatubedde okutambula nga twenenya nga tulongoosa. Era nga bamuwulidde nga bamwogerako akoze emirimu gyonna miyitirivu agikoze nga balimu aguyingiramu. Ne ku lwokusatu lwennyini twalina miitingi eya Simpark. Mwami Minge yaliyo, twagenda. Nali muganyi, ne mugamba nze kaŋŋende nja kukiikirira kubanga oli munafu. N'aŋŋamba tugende nja kusigala mu mmotoka. Ne mugamba tojja kusobola, nti nedda nja kugenda, siina nagasigala waka. Ne tugenda era mu lukiiko yalimu. Bwe twamala olukiiko ne mugamba naye sigala mu mmotoka, nze ŋŋende mu miitingi ojja kuwulirira mu mmotoka. Era yagaana miitingi yagibeeramu paka lwe twagimala ne tulyoka tudda awaka. Bw'atyo n'aba nti yali yatandikira awo okuba nti obunafu butandise. Kale nno olwo lwokuna ne yeeyongera okunafuwa. Era bw'atyo n'asiiba mu buliri. Weewaawo nange nali mulwadde, ffenna twasiiba mu buliri. Naye n'asiiba mu buliri n'olwokutaano, olw'omukaaga paka ku mmande ne tumutwala. Nawali baamujjanjaba, omusawo yajja n'amukebera ng'alina nimoniya. Bw'atyo n'amuwa eddagala, n'agezaako ku sukaali okumussa. Naye olwa mmande ku makya n'alabika nga sukaali yeeyongedde waggulu, ne nimoniya nga yeeyongedde nga n'okussa takyasobola kussa. Omusawo n'atugamba agende mu ddwaliro bamuseeko ku okisijeni asobole okuyambibwako okussa. Kale nno bw'atyo
ku Tuesday kumacha yasulawo naye ku Tuesday kumacha maiminge na Katonda namutwala kale bwebityo bwe byali naye we wawa abadde n'okutega n'obulwadde oba sukaali ne pressure naye nze ndowooza nti oba pneumonia yaleese obuzibu naye bwatyo munnange bwe yagenze naye nga nebaziza Katonda era ekingumiza kubanga minge yalokoka neyeenenya ebibi era agenze mu ggulu ero lyabadde akolerera okutuuka kati Katonda wamutwalidde kama yeebazibwe olw'ekiseera kino mwenna mbeebaza abazze okutuwerekerako abazze abatodde mu nsawo abakoze byonna Katonda yeebazibwe olw'omulimu gwonna munda z'omukwano gwe mubadde ne mwami Minge mukama yeebazibwe nnyo olwa byonna byabakozesezza kama yeebazibwe.